Tunyoleddwa era twanyoleddwa wamu ne bannayuganda abalala bonna olw'okufa kwa mwami James Mulwana. Mwami Mulwana omukono gwe ogw'ekisa gukutte ku buli kintu nga n'ebyemizannyo biri. Atuyambye mu bintu bingi era abadde akozesagamu ku makampuni ge okuddukira programu zaffe z'omupiira mu FUFA n'awatali FUFA yokka naye ne mu programu endala ez'omuzannyo gw'omupiira n'emizannyo endala. Nakyo tulowooza nti eddibudde neerekeddwawo twagala okusaasira famire ye namwandu n'abaana n'ab'enganda bonna naye ne bannayuganda bonna olw'okuviibwako omuntu abaddewo omugaso. N'okusinga byonna tutwebaza Mukama nti emyaka gy'amaze ku nsi 76 nga bwe kigambiddwa gibadde gya mugaso kyenkana buli munnayuganda aliganyuddwamu. Waakiri omuntu abeera n'ekikopo kya pulasitiki mu maka ge yadde aba yagula kigule naye nga kya mwana nzaala ya Uganda. Nakyo bingi bye tulina okumuyigirako naye omwoyo gwe Mukama agulamuze kisa.